Poliisi egamba nti abakwatiddwa kuliko omukazi wa myaka nga 65 n'abavubuka babiri ng'omu mutabani we. Twamusanze n'akatabo kwe yagendedde ng'awandika ennamba z'emmotoka eza poliisi ezabadde mu kitundu ekyo n'eza security ezabadde zipaakinze ku kkooti. Then nga ayina n'amannya ag'abapoliisi abakulu ge yabadde amaze okuwandiika ku lukalala ng'agayina. Poliisi tennakakasa obanga abakwate balina akakwate ku bavunaanibwa obutujju, wabula nga babadde babakyalira mu kkomera e Luzira okumala ebbanga. Ababadde balondoola abapoliisi kati ekitongole kyayo ekirwanyisa obutujju kiri mu kubakunyanga okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Tumaze okwaza ebitundu byabwe maka mwe basibuka era tulina obujulizi olwedde bwe tufunye ebiwandiiko eby'omugaso eri okunoonyereza kwaffe mu bikolwa eby'obutujju. Nate era ku nsonga y'obutujju, waliwo abasajja abakwatiddwa mu ggwanga ery'omuliraano mu Kenya nga kiteeberezebwa nti balina akakwate ku butujju. Ekitongole kyaffe ekiri wansi wa poliisi y'ensi yonna ekya Interpol kyaweereza ekiwandiiko nga kisaba bannakenya batuwandikire oba batutangaze ku ekyo ekyabawaliriza engeri gye baakuttemu abantu bano. Poliisi y'emu etubuulidde nti terina gwe yaakutte ku kutemula abadde omwogezi w'ekiwayi ky'abasiraamu eky'ekibuli omugenzi Sheikh Hassan Kiria. Naye nga tulina amawulire ge twafuna agalaga enfaanana yaabo abaali ku pikipiki oba abazigo abaali emabega w'ettemo lino. Poliisi egamba nti okusoomoozebwa naddala okutiisibwatiisibwa abalina akakwate ku misango eminene kyafuuka kya bulijjo gye bali era nga tekibayigula ttama. Anist Wisdom Kiyonga, NTV ku ssaawa emu.